tubalaba. Mwe banna Uganda abali eyo byonna mubikole. Ne Bobi Wine asigalanga ye. Tewali yenkana Bobi Wine mu NUP. Kino mukijja kunze. Era wewe nanga oli eyo. Ngoroza osobola okufuuka Bobi Wine kyali mu kaseera kano. We umuzeko. Ife bakatongole. Bamumira sana. Tuchimanyi Museveni ainzo kuita makuboge. Alozenti. Aja kuleta kadika yu NUP buloku. We are watching you. We are watching you. We are watching you. Era gwaria yo we umuzeko. Kusonga zozo na. Kubanga bino sibi ya kusaga. Bino bya kununura Uganda. Tuli mu revolution. Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa Uganda ya jikulembera. Era mu kino, Mwami Museveni, byonna byopanga, ebe natubiraba. Era tukutunulide. Gwe muna Uganda aliye abali ku social media. President Bobi Wine, ya abera waguru. Era mu kino, abalengera, era abalaba, era abakenga.